Neyongedde okubuuza ko gwe eyekumide e Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, muna Uganda ali mu gwanga letu Uganda nawe nkubuuza ko we bali kulabika nti natera we kumide ku PROJOURN Media TV gwe atanda bakulabika nti subscribe nga kankusabe okikole mu bwangu nnyo nsobulu kutusaka mauli gaffe agabera gakagwa wo amauli gaffe ag entertainment sakunda gaga sports gasange ku projournmedia.com wale amaulire amanyuvu ennyo gotasanye kulabika nti natera osubwa olunaku olwegulo Mwachitegede bulungi nti bomu zangeze maso n'okutulukira mu bitundu wano mu Kampala ebitundu bya CPS ne ku Parliament Avenue kweche kizimbe ekyo ekiwanvu enyo kimanyikidwa nga Jubilee Insurance yet omukulembeze w'eggwanga yavuddeyo nayogera bwati ku nsonga eno eri bannayuganda naddala abazzukulu olwaleero ku ssaawa nnya embizi ezimu ez'abazzukulu abatayina byakola bagenze ne beetwala ku IGG office at omulala okumpi ne CPS ku ssaawa nnya n'ekitundu ekibinja ky'abasirikale kyagenze ne kikwata omutezi omulala e Katooke e Bwaise ne bomu ye oluvannyuma n'afa naye n'atuwa amawulire ge tubadde twetaaga okuwulira amawulire amalungi era yatugambye nti ye amanyage amanyikiddwa nga Musa Mudasiri eyabadde ku CPS ye Mansoor Uthman ate yabadde ku ofisi ya IGG yamanyikiddwa nga Wanjusi Abdallah yigeze maso n'ategeza nti kino kye kibinja kyennyini nyini nyini ekya ADF eky'abayisiraamu ekigezeko kulabika nti kisanyawo bannayuganda ate bebamu bebagezaako n'okulabika nti bagala okutta General Katumba wamala mu mwezi ogw'omukaaga yategezeza nti abatemu baneeno Bazze mu kiseera nga bakwasaganya ensonga z'okwerinda bakugu nnyonnyonnyo nga bwekiwulira okusingako ku bali abali mu 2018 era yategeezezza nti okuviira ddala ensonga z'omukulu ono General Katumba wamala wezaaliwo abantu musanvu be baafa nga bagezaako babatabusi nga bagezaako okulabika nti bagaana okusibibwa abantu 8 oba abatemu 8 be bali sawa zino mu makomera be basi bidwa ate abasatu bafanga bakute bomu zaabwe benyini nyini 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 batambulanga oyabira ne bomu yenga ajirina ne mutulikirako nafanga agezaako kulabika nti ajitega atira nategeza nti ababiri babadde bagezaako okulabika nti okuvira dala Katumba we bamukwata baze babanonya nga babanonyirizaako bwati nage na maso natuwa agamu kumanya natuwa nsubuga Muhammad natuwa manehaji natuwa Moses Mudasiri Master Rubama Juma Monsonywe muko katono nyo omulala natuwa amini kawawa Mustafa Zafari natutegeza nti ateoli eyali mu basi amanyikiddwa nga matovu yali akute basi emujukira bulungi eyali ajitambulide mu Swift Safaris basi yagenda maso n'okulabika nti tuluka basi eyavide mu kisenyi mujijukira bulungi twajiba tusako wanwe nyine ku PROJOURN Media TV wobanga gwe obadze otugoberera bulungi nnyo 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 atira yategezeza nti abantu basatu be bafude olnako oregulo ate basatu bo bebagenze maso n'okulabika nti bafudde naye nga bo babadde balina bomu zaabwe era ne bagenda maso ne bafa nazo nga we nkutegeeza ka waggulu era namanya nenga kusomera awo we mbadde ntandika speech eno ojja kuddamu ogiwuliriza bulungi nnyo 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 era yana ntegeeza yenga omukulembeze w'eggwanga ategeezezza n'agamba nti abantu ku ye abakoseddwa bali abantu awamu asatu mu mukaaga nga ye pulezidenti w'eggwanga bw'atyo bwe yayogedde ku nsonga eno Nja kuba natera nkwongerayo na maulire gaffe wano ku PROJOURN Media TV gotasanye kulabika nti natera osubwa genda welolere ku maulire agali ku projournmedia.com gotasanye kusubwa genda mu maso ogasange maulire malungi nyo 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 kamalo soko gendo nyo kutwendo twa mazinkome what's over wo